Nabusiro Sava Bossa Musisi omulasangeeye webali kutugoberera ku BMTV Africa webali kusubscribinga okulakinga n'okucommentinga n'okusharinga ate era tunoonyereko ne ku mukutu gwaffe omulala mu Nabusiro n'olulasangeeye ku YouTube ku TikTok kuliko Sengule 2022 ab'empologoma akabbiro kaabwe ngo ab'empologoma ebiwanuuzibwa ab'empologoma okutandika kw'ekika ky'empologoma bigamba bwe biti mu butuufu. Olwatuuka Kabaka Kintu n'azaala omwana we omulenzi n'amutuuma erinnya Sebuganda. Sebuganda yazaalirwa ku kyalo Tula eyo mu Kyaddondo. Sebuganda okuzaalibwa ng'ekibuga kya Kabaka Kintu kiri mu kibuga Kanyanya. Awo Kanyanya mumanyiwo bulungi. Kanyanya Kintu gye yasinziira n'akuba ekibuga ekirala ku lusozi Lwadda oluli mu Kyaddondo. Kale lwali lumu nga Kabaka Kintu ali ku Lwadda, empologoma ne zikaabira ku lusozi Kasaali lwe tukuyita kuyana ne ziyana. Luno olusozi luli eyo mu Kyaddondo. Kintu olwaziwulira n'agenda okuyigga wamu ne mutabani we Sebuganda. Bwe bazisanga mwana wattu ne basaggula empologoma, ensajja n'efubutuka n'ejja awaali Sebuganda. Sebuganda teyagirwisa n'agikuba omuggo gumu gwokka bwe guti, mwana wattu nefiirawo mbulaga. Enkazi bwe yajja okulwana nayo ne bagita. Kale okuyigga omuyiggo bwe gwaggwa, Kintu n'addayo mu kibuga kye eyo ku Lwadda n'aleka nga Sebuganda abaaga empologoma aziggyeko ennyama gye banaalya n'amaliba. Era bwe kityo bwe kyali. Kintu bwe yatuuka eka munnange yasanga mukyala we azadde abaana babiri Waswa ne Kato. Awo Kintu kwe kutumira Sebuganda ng'amutegeeza nti nnyina azadde abalongo n'olwekyo ayanguweko. Kale Sebuganda naye teyalwayo n'ajja lwakuba yajja n'ennyama yaabwe ey'omuyiggo gwabwe guli mwana wattu gwe yasisa empologoma. Omuggo nagwo teyagulekaayo, gwe yakuba empologoma yaguleeta. Mwana wattu ajja akalakala nagwo alaba abalongo. Kintu we yalaba omuggo guno Sebuganda gwe yakubisa empologoma n'azitta, n'agukwatamu nko bw'ati, n'agukwatamu n'aguzza wansi nga bw'agamba nti guno si muggo wabula luwaga. Obudde bwe bwakya enkya bagenda okulaba ng'omuggo guli ate tegufuuseemu ejjinja. Ne kakati ejjinja eryo mu Lwadda mweriri era baliyita luwaga. Kati mmwe baluwaga ne bannaluwaga mutegedde ensibuko y'erinnya lyammwe luwaga lyavaawo, lyatandikira era kyovulaba ab'empologoma batumanya erinnya luwaga. Era mu kiro ekyo mwana wattu Kintu ne Sebuganda lwe baalya ku nnyama ey'omuyiggo gwabwe, naye bwe baamala okugirya tebaalwa, ne batandika okutanaka oba okusesema kubuuza embuga. Kintu yalabanga ennyama emusesemeza n'alayira nti nze n'abaana bange tetukyaddayo kulya nnyama ya mpologoma. Waayitawo ebbanga ttono ng'ebyono biwedde mwana wattu Kintu n'alagira Sebuganda aleege obugoma 2 ateme n'eminyolo 4. Sebuganda naye kwe kutuma mutabani we ayitibwa Mululu Kasumba Kireega aleege obugoma obwo era ateme n'eminyolo nga Kintu Kabaka bwe yali amulagidde. Mwana wattu eŋŋoma bwe zaggwa okuleega nga n'eminyolo giwedde bulungi okutema, Kintu n'atwala eri mutabani we Sebuganda olukanda. Embaga y'abalongo ne bagirya bwe yaggwa Kintu n'avaayo Lwaddayo n'agenda kuba ekibuga ku Bukesa eri mu Butambala. Kale eyo Sebuganda yasigalirayo eddala Lwadda teyavaayo. Kintu bwe yali ng'ali eyo ku Bukesa mu Butambala n'ayita Kisolo Sebyoto Muwanga n'amulagira okutumya Sebuganda agende e Bukesa wamu n'amaliba g'empologoma zaabwe ziri ezattibwa era n'obugoma obwaleegebwa. Sebuganda bwe yatuusa ebintu ebyo e Bukesa, Kintu n'amulagira okwayirira eddiba ly'empologoma erimu wansi n'okumusumikira eddiba eddala wamu n'olubugo. Ekyondo bwe kyaggwa, Kintu n'alagira ab'olugave okukuba obugoma. Kale Kintu yalaba ng'abantu basanyuse nnyo olw'okuwulira eŋŋoma ezo nga zivuga n'agamba nti guno mujaguzo munnanga werinnya mujaguzo. Awo we lyatandikira we lyava n'olwalira eŋŋoma enkulu ey'Obwakabaka eyitibwa mujaguzo. Awo Sebuganda ate mulowooza bwe yafa mutabani we Segamwenge si yamusikira, Segamwenge n'amusikira. Segamwenge ono y'omu ku bataka abawerekera Omulangira Kalemera ng'agenda e Bunyoro okutunda ebintu ebyali ebyokuliwa olufubanja oba olufulubanja lw'ebintu. Kati Segamwenge bwe yatuuka eyo e Bunyoro n'asuubulayo enkumbi nnyingi nnyo ddala. Ezo nno ze yajja nazo e Buganda. Abantu b'e Buganda bwe baalaba enkumbi ezo kwe kumutuuma Namuguzi. Jjukira Segamwenge yali mutabani wa Sebuganda
era nga ye yamusikira. Kati laba ataafuuka Namuguzi olw'okuba nti nno ye bwe yali avayo Bunyoro yasuubulayo ebintu, yasuubulayo enkumbi nnyingi. Balaba enkumbi ezo kwe kumutuuma Namuguzi, era ne kaakano omukulu w'ekika ky'Empologoma obwa Kasolya ayitibwa erinnya Namuguzi. Namuguzi Ssegamwenge ye yasumikira ne Kabaka Chwa ow'olubereberye ng'ali Obuganda, naye ku Kabaka oyo Chwa asooka Namuguzi kwe yakoma okusumikira bakabaka abaddirira Chwa asooka. Baayagala nnyo Namuguzi ne bamuwa n'entamiivu okumuvugiranga, era Kabaka ayitibwa Kateregga yagaba mutabani we Namuguzi okutabaala Abanyoro abaali mu Gomba. Omugabo oyo Kabaka yamuwa n'omusebeyi omwana we Omumbejja ayitibwa Nabaloga. Omugabe bwe yalumba Abanyoro ne balyoka bamusinga amaanyi ne bagoba eggye lya Kabaka. Omumbejja naye era katono bamutte, naye yawonera mu mpuku mu kibira ekiyitibwa Kuzimu ku lusozi Suggeezi eyo mu Gomba. Kabaka yalabanga omugabe Abanyoro balabika bamulemye okugoba mu Gomba, kwe kumutuuma n'erinnya ery'Akawemula, amakulu nti omutabaazi eyawemula Obuganda. Kawemula nga ligwayo nti Kawemula eyawemula Obuganda. Kawemula oyo yasigalira ddala mu Gomba, era kaakano mutaka waamu mukulu. Ssekabaka Jjuuko ne Namuguzi Genza Ziziiri bombi wamu be baatabaala Omunyoro ayitibwa Misagga eyali mu Bulemeezi ne bamugoba. Bwe baamala okumugoba, Kabaka n'agamba Namuguzi nti kirungi entamiivu eyiyo ogijje mu Lwadda ogitwale e Kasagga eyo gye tugobye Omunyoro gy'ebanga evugiranga. Okuva olwo n'okutuusa kakati obutaka bwa Namuguzi obukulu buli Kasagga mu Bulemeezi. Bakabaka abaddirira Jjuuko bakyawa nnyo era bakyayira ddala. Mu butuufu abantu ab'ekika ky'Empologoma baba bakyawa okubasiiruuza ennyindo era ne babayigganya nnyo okubatta. Ensonga eyabayigganyisa ennyo n'okubakijjanya oboolyawo n'okubakiiya kweyitanga abalangira. Kankaddemu ako okweyita abalangira kyakyayisa nnyo ab'Empologoma ne Bakabaka nga bali Kabwanango. Lwaki beeyita abalangira n'okwetuuma amannya ag'abalangira? Kati bw'obeereyo ng'oli wa Mpologoma naye nga weeyita wa mulangira, manya nti kuva dda nadda ng'ekyo ekintu Bakabaka kibanyiiza. Ab'amasiga g'Empologoma abaali mu Buddu baali baana ba Namuguzi Genza Ziziiri baava eri Kasagga ne bagenda okusenga Kabaka w'e Bunyoro. Bwe baava e Bunyoro ne baweebwa ebifo mu Buddu omwo. Kati bwe baatuuka mu Buddu abamu ne bayingirako mu kika ky'Ababoobi bayita ab'amazzi g'Ekisasi. Mu kika ky'amazzi g'Ekisasi abamu mwe baasinziiranga ne bagamba nti ffe tweddira akasolo k'e Bunyoro. Empologoma gye baagenderanga okubuzaabuza, baagenderera okubuza nga bagiyita akasolo k'e Bunyoro. Naye mu biseera ebimu naddala abamu ab'omu kika eky'amazzi g'Ekisasi bagenda bavaamu mpolampola ne baddayo mu kika kyabwe eky'Empologoma nga beesoobolola mpolampola ngeri ya wayaayu nga badda mu kika kyabwe ekituufu kubanga gafunda gadda ku mwala. Kale nno ebyafaayo ebyo bye bikwata ku kika kyaffe kino eky'Empologoma olwaleero kye mbawaddeko oba bye mbasuniddeko katono nnyo mwenna ab'Empologoma nammwe abanyumirwa ebyafaayo by'ekika ky'Empologoma ababyetaaga. Waliwo abamu nga maama we ye yali ow'Empologoma oba mukwano gwe nga ye w'Empologoma naye nga ebyo abadde takola ki tabiwulirangako, ebyo abadde tabimanyi. Kale abifunidde wano ate ku muzindalo guno. Kati mpozi amannya agatuumibwa ab'ekika ky'Empologoma ye nga sinatuuka ku mannya bakola mulimu ki? Kasumba ow'e Kasalirwe yaleega eŋŋoma za Mujaguzo. Kasumba oyo namwogeddeko ebyafaayo mwamuwulidde. Kati Namuguzi yasooka okutema mu mbuga ya Kabaka wagenda okuzimba ogwo gwe mulimu ogwokubiri. Ab'Empologoma batuuma amannya gano gawulire bulungi nnyo. Batuuma Sserwadda, Ntale, Sebuufu, Ssekibuule, Kitowoolo, Kisekka, Luwaga. Lino nno Jjinja nali bagambye. Lubuulwa, Mululu, Ssembwa, Kasalirwe, Luwemba, Makaayi, Genza. Balina ne Nalwadda, balina Nantale, Nabuufu, Nakibuule, Nakitowoolo, Nakisozi, Nabisere, Nakalema, Namazzi. Ge amannya abalezi babatuuma Kalema, erinnya ery'okkulu nnyo erya Kalema, n'amannya amalala mangi nnyo. Namuguzi akaabira Kasagga kimu ku bisoko ebyo ebirabikira mu mubala gw'ab'Empologoma.
namuguzi kyaga batasaaga, namuguzi atambula masajja, namuguzi akaabira kasagga. Ebyo byebisoko byabwe bibatira okunyanyagiza mu ngoma nga bakuba. Katukomeko wano ku byafaayo by'ekika ky'empologoma. Nze Munnabusiro Saafa Bosamusi Omulasangeye Sengule 2022 era nga nakuwandikira ebitabo binoonyeko Olulasange kya mitwalo 10, Effumbekero ly'ebisoko, Bassekabaka b'ensi Muwawa, Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kya mitwalo 6 n'ebitabo ebirala awo bitwala 25 ofuna pakeji y'ebitabo byonna bye nawandiika ng'oyita ku 078 599 gendako ne ku mukutu gwaffe ogwa YouTube omulala ogusubscribingeko baguyita Munnabusiro n'Olulasangeye. Mweraba.